Nsokere kuki? Njagala okusaba abantu aba Twitter oba X, omwami Spire Sentongo, be nice, Sister Pole, Brother Joe, tiimu yonna eya Agora, Agatha n'abayivu mwena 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 nga tiimu yammwe bwebeera ku X, mutuyambe kati ogatteko naffe ffenna. Bwe kinaakulemberwa abo aba X kijja kuzitowa nnyo, naye kale ne bwe banaaba tebatuyambyeko, njagala okukubira omulanga mwena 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 aba KDF ne bannayuganda abali ku ground. Omusajja munnamawulire gwe bakutte Nabbanja gwe yalagidde basibe, bamusibye olw'okuba yalubadde alwanirira amazima n'obulumi bw'abo abatalina ddoboozi. Tetusobola kusirika busirisi ng'omunnamawulire oyo bamusibye nga yabadde asaba ayogera ku kyamalwaliro. Kakati puroguramu eri bweti, mbasaba buli awulira ategeeze munne, buli muntu alina smartphone genda ku ddwaliro erikuli okumpi, tutandike exhibition nga y'amalwaliro Uganda yonna. Obanga babadde bakyali ku ly'Ebuyukwe n'eryemukono, njagala tutandike exhibition y'amalwaliro, tugateeke nga bwe twakola enguudo, bwe twakola palamenti, bwe twakola biki, tukole exhibition nga y'amalwaliro. Ali Emulago, kuba kwata video, kuba ebifaananyi, kwata video tulage Emulago bw'afaanana. Ali Ebuwama, ali Egombe, ali amalwaliro ga gavumenti gonna. Nabbanja yayogedde bw'ati nga gwe muntu agingira bw'oba omanyi omuntu yenna ow'oku Fangoni, CEO wa Fangoni, mumundeetere wano. Ate n'addamu n'ankubira n'essimu n'agamba njagala okumanya omwana kye yayogera oba kituufu. Ekisooka njagala okutegeeza eggwanga nti kituufu eddwaliro funda nnyo. Kati ate mwasibye waki? Okusinziira ku bantu ab'emukono, abakazi abali ebweru tubasanzeeyo, yadde bali baba balinze abaana baabwe abali mu kangalu, abamu bali mu incubator. Muwulire. Abakyala mulabi bambi gye babakeberera embuto nga wafunda nnyo, temufunye mukisa kugenda gye bazaalira. Waliyo ebitanda bina nga naye n'omusawo wayimirira wafunda nnyo. Muwulire. Njagala okusuubiza bannayuganda n'abantu b'emukono, kuba lino eddwaliro liri ku kkubo. Awo we wali ekinyusa awo. Otambula naawe newesanga Awo walaga awo. oli mukono olwa accident n'ebirala. Ate eddwaliro lino liri strategic. Nyinza okwogera ku nsonga nga bbiri. Ekisooka, eddwaliro lino baŋŋambye lyali health center 4. Hospital exhibition etandike. Ebizimbe tebyayiyongerako, kati ate nalyo baalisumuusa okuva ku health center 3. Maternity gyendabye wali ya health center 3, ate ng'eno hospital. And so njagala okusuubiza bannayuganda nti bino byensonga lwaki tetugenda okukolako, naye bino twalibadde twabikolako dda. Wulira awo. Amazima ga Katonda, tubadde mubadde mulaba nga tutambuza emirimu, Wulira. naye ebizibu ebimu tubijja mu babaka, Wulira. bamembers ba parliament. Wulira. Kati bamemba ba parliament abatali ba NRM tebafuna mukisa Wulira. kusisinkana pulezidenti buli kaseera. Wulira. Ate abamu kati nze nga Nambooze tajjangako, mumanyi, naye tajjangako mu ofiisi yange. Wulira. Ebintu ebisinga tubikolera mu ofiisi. Si mu Bo parliament. balinda ku floor ya parliament. Oluusi ogenda okudda ku floor ya parliament ng'olwedde mwategese dda, nga enteekateeka ewedde. Kati ne bwaleekaana atya, tuba bangi ababaka ba NRM Wulira. nga tekibagasa. So nowesanga nti kati okukwebera kw'ekitundu kino, nze ŋŋamba bajja kubanga nabo balaba nti obuvunaanyizibwa bw'omubaka abanga kalaba alaba okujjanga ku ddwaliro wano simanyi mirundi emeka jjajjawo n'alabira ddala bino ebizibu tabijja mu mawulire. Singa obadde memba wa parliament n'aligambye oyi, naye mwesigwa musajja wattu wa mawulire. Abamawulire bameka abaafuna omukisa ku olwo? Singa teyafuna mukisa ku olwo olunaku nga president okubuuza president. Yes, please. That in life. Yeah, boom, that in life. Yes. Yes. Atya tuba bangi ababaka ba NRM. Wulira. Nga tekibagasa. So nowesanga nti kati okukwebera kw'ekitundu kino nze ngamba bajja kubanga nabo balaba nti obuvunaanyizibwa bw'omubaka abanga kalaba alaba okujjanga ku ddwaliro wano simanyi mirundi emeka jjajjawo n'alabira ddala bino ebizibu tabijja mu mawulire. Singa obadde memba wa parliament n'aligambye oyi, naye mwesigwa musajja wattu wa mawulire. Abamawulire bameka abaafuna omukisa ku olwo? Singa teyafuna mukisa ku olwo olunaku nga president okubuuza president. Yes, please. That in life. Yeah, boom, that in life. Yes. Yes, yes. Mulabye esimu yange. Mulabye esimu yange. And so nze njagala okubagamba akubye mumulabye ababaka ba NRM. Mumulabye omukisa gyeyongerako ebizibu byammwe okutuuka gye bikolebwako. Kuba mukimanyi nti era President Museveni ajja kusinga. Ne kati agenda kusinga. Mukiraba abamawulire. Kuba ndaba wonna wonna we tugenze. Wulira Nabbanja bw'agambye eddwaliro liri bwe lityo kubanga Nambooze tafaayo, kubanga wa opposition ate tafuddeeyo ku ddwaliro. Mbu tagendangako mu ofiisi ya Nabbanja kumutegeeza ku kizibu Nabbanja akimalewo. Nabbanja njagala nkubuuze, e Kakumiro oyinayo eddwaliro eryenkanankana eryo? Dino ery'emukono liri bubi nga bwe liri, naye Kakumiro oyinayo eddwaliro eryenkanankana eryo ery'emukono eriri obubi. Oli Prime Minister Kadaga abadde wa Museveni ebbanga lyonna paka eggulo. Kadaga abadde wa Museveni paka eggulo ng'ali ku seeke nga sipiika emyaka 10, deputy speaker myaka 10, biki biki. Ekamuli ewa Nabbanja ewa ekamuli ewa Kadaga waliyo eddwaliro eryenkanankana eryo erya Nambooze. Tugende ewa sipiika Anita Among ewuwe waliyo eddwaliro eryenkana eryo erya Nabbanja. Kati kyenva mbasaba bano abantu balina ekintu kye baagala okukola okutuddiza obunafu bwabwe babuddize ababaka baffe bagambe nti be batakoze. Exhibition y'amalwaliro etandike ne bwe tugiwayo ennaku 3 oba 4 zimala. Border to border buli muntu gy'oli mu Uganda yonna gwe kwata ka video otubuulire nti lino eddwaliro ly'egindi, otubuulire lino eddwaliro ly'egindi. Eno wakiikirirwayo gundi, eno wakiikirirwayo wa Nuupu. Obweraliikirivu mu Abakyala abazaalira ku ddwaliro lya Mpumudde erya gavumenti nga lino lya Health Center 3 oluvannyuma lw'abakulira ebyobulamu mu kitundu kino okulemererwa okuliteekamu amazzi ekikaluubiriza abakyala bano bwe batuuka okuzaala. Era abasawo beesanze mu mbeera nga balina kusooka kutuma abakyala abeeteekerateekera okuzaala bagende beekimire amazzi nga tebannaba kuyingira mu busenge we bazaalira. Kyokka amazzi gano abakyala bano bagakima kidiba kyennyini ekiwedde emirimu nga n'abalunzi ku kyalo we banyweseza ensolo zaabwe. Eggombolola y'Empumudde y'emu ku ggombolola omusanvu ezikola lya Ntonde ey'awamu ng'eno esuza abantu 1,824 Eyo waliyo wa Nuupu. 5 n'ebyalo 61. Bano bonna obujjanjabi babukima ku ddwaliro ly'Empumudde Health Center 3 ng'asukka wano aba atuuse kugenda ku ddwaliro ekkulu ery'erya Ntonde. Singa akozesezza boodabooda aba yeetaaga emitwalo egitakka wansi wa 20,000. Newankubadde eddwaliro lino ly'Empumudde Health Center 3 liwangaddewo kati emyaka 3, ebizimbe likyalina byakwekwaasizaako. Abasawo baakuwamma kyokka nga bba abalwadde abalyeyunira buli kaseera beeyongera. Tukizudde nga newankubadde eddwaliro lino lizaalisa abakyala abatakka wansi wa 7 buli lunaku, teririna mazzi, ekituleetedde okwebuuza engeri abasawo gye bakwatamu ensonga eno. Bavaamu omusaayi nabyo kitwetaaga okuyonja ekitundu ekyo. So kati oba tomanyi mukyala anajja ajja ssaawa mmeka, kati amazzi bwe gatabeerawo nga toyonjezza bulungi kifo ekyo, kitegeeza mugenda okutandika okubeera ekifo ekisaasaanya obulwadde. Abakyala bajja ssaawa 10 ez'ekiro najja 8 ffe wano ewaffe Empummudde abakyala be batukimira amazzi. Abakyala abaakazaala be tusanze ku ddwaliro lino batubuulidde nti kyafuuka tteeka nti omukyala yenna nga tannayingira kuzaala ne bw'aba ali bubi alina okujja n'ekidomola ky'amazzi aganaamuyonja ng'amaze okuzaala. Laba ebidomola biringa ebitunda kwete, ebyo bye twali tulina ewaka ebyo. Laba ebidomola biringa ebikamula kaloddo. Omanyi akaloddo? Mbu ssenga ate amala n'akkirizibwa okuzaala nga tagalina, okusiibulwa asooka kugaleeta ne bw'aba akyali mugonvu. Bw'oba nga toleese ekidomola ky'amazzi tebajja kusiibula, teeka okuleeta ekidomola ky'amazzi. Omukazi atalina mazzi ng'azadde kibeerawo kizibu. Ebintu obwedda tulowooza nti byamannyo weenu ku kidiba gye batulagiridde nti amazzi gye gakimibwa. Tusanzeyo Viola Nambirige nga naye akimye mazzi ga ddwaliro. Ono abadde alabika ng'aweddeyo wabula ng'alaga ekyokukola talina, era bw'ati ekidomola akikubye ku mutwe n'atandika okulutindigga. Mu kkubo tuzze tusanga abantu abalala be tutegedde nti nabo baliko abakyala abali embuto be bali mu kukimirako nga baaluganda okusinga. Abatuuze Bagakima mu kidiba kya nte. nti nabo embeera yabasobera dda, bulijjo balaba abakyala nga beetisse ebidomola ku mutwe kyokka nga bazito. Naye bw'otuukayo n'osanga nga tewali mazzi ate Eyo akiikirirayo wa Nuupu. amazzi oyongera okubeera Eyo akiikirirayo wa Nuupu. Oyinza kiyinza n'okukendeeza emikisa gyo egy'okusindika obulungi omwana. Abaddukanya eddwaliro lino bagamba nti tebalina kyakukola, ebbula ly'amazzi lyafuuka luyimba gye bali, newankubadde nga nabo ekyokutuma abakyala amazzi bakimanyi nti kya bulabe. Omukyala azze okuzaala kuba aba aluma n'omugaa ati ate njagala amazzi nze nange kinkosa. Ye bw'ajja abakulembeze bano nga banoonya obuzibu babagamba byonna mu ddwaliro gyebiri. Kati ate atuuka Empumudde nga nalula amugamba nti tetulina mazzi, era emisolo bingi bakubuuza kati musawo ze amazzi nga gye luddawa. Naye nno olw'okuba nti buba buzibu nange njagala okukolera ewayonjo, ate omukyala gwe nninanga annindiridde. Ffe eno abasawo tubeera batono, olumu abakyala abo boolaba y'abeera ate asistanti wange. Ekyennaku amazzi n'ebisolo mwe binywa ate nga si mayonjo, ekiyinza okuleetera abakyala bano endwadde. Nga bwe kiri bwe kiti tebasaagana galinnyamu, ate oluusi n'ekirala waliwo n'abalunzi ab'ente zitera okujja ne zirinnyamu oluusi ne zinyweramu. Abakulembeze mu kitundu kino bakukulumidde ekitongole ekivunaanyizibwa ku kusaasaanya amazzi olw'okubasuulirira ng'ate baalina okugatuusa mu mwezi ogwokuna omwaka guno. Mu ekyo nga nkubiriza National Water nti ngeri gye twakola memorandum of understanding nayo esobole okulaba eteeka mu nkola amazzi gasobole okutambula mpaka okutuuka we galina okukola ki okutuuka. Mbadde nsaba mututeeremu amaanyi, muteekeko obukolyo bwonna mulabe nti tufuna amazzi. Ssentebe wa disitulikiti y'e Lyantonde Fred Muhangi asinzidde wano n'asaba gavumenti ebayambe ebeeko ne kyekolawo ekyamangu nti kubanga Lyantonde ekizibu ky'amazzi kinene. Payipu ze tugenda okugula tugenda okuzijja mu nsiika tuzireyinga okutuuka Mpumudde ku Health Center 4. So n'aba National Water and Sewage Corporation batusuubiza project gye baliko okutambuza okujja amazzi wakati. Oyo ye Nabbanja. Ogambye eddwaliro ebbi, eddwaliro eriri obubiri erya Nambooze yasinga okuba ye mubaka asinze okukola obubi, eyo wa Kinyamatama wa NRM. N'omusajja wa NRM aliyo. Ate eyo yo kiri kitya? Kyenva mbakuutira mwenna buli omu, naddala mmwe aba diaspora, mugambe ab'ewaka, tuma omuntu w'ewaka agende ku ddwaliro alikuba ekifaananyi, alikuwe, akwate akavidiyo, akwate akavidiyo atulage ebiri mu ddwaliro n'abalwadde, atulage bulungi, tukole exhibition y'amalwaliro okulwanirira munnayuganda eyabadde alwanira. Bwe tumuleka mu miguwa yekka tuba tumuliddemu olukwe. Ekibuuzo yakibuuzizza olw'abamaama baffe bano, olw'abantu abalwadde abatalina ddoboozi, so tetumuwaayo kumunyiga yekka. Ate gavumenti tugirabise, tewali ddwaliro. Nkugambye njagala Nabbanja otubuulire ewuwo gy'ova gwe yeefuula mbu gwe kamala byonna, Ewuwo gy'ova oyina eddwaliro eryenkana ery'emukono. Kati abantu b'e Kakumiro mutuweereze ku malwaliro gammwe, mutuweereze ku malwaliro gammwe. Enamba ya Teacher Lumbuye mugimanyi, enamba yange mugimanyi, enamba z'abantu ffenna abakola, enamba ya Yeekolera mugimanyi, eyange eri +974 33 93 96 39. Kwata akavidiyo tulage ebizimbe, tulage munda, tulage ebitanda, tulage abalwadde, tulage embeera y'eddwaliro, tubiteekeyo exhibition. Nkubira omulanga aba Twitter, nammwe mutuyambeko mu Luzungu, ffe tukikube mu Luganda, tusisinkane maaso awo nga tuwangudde. Kale eyo nvuddeyo. Jjo nayogedde ku nsonga ya ARVs ze bali mu kulanga e Uganda. Kambabuye tulina ekizibu ky'abasajja bano ba Museveni okuleeta credibility, okukitwalira mu Clinton Foundation. Baba baagala credibility, bo bayiseewo ekyabwe. Teriyo kintu kyali kizze Museveni n'akituukiriza nga bw'aba akyogedde. Mu kukyogera bakyogera bulungi. Bwe nkugamba abasajja abo nti bagenda banyaatula, kyenjogerako nkimanyi. Abamu mugamba aa eyo simanyi gundi foundation. E Kenya tewaliyo siriimu, e Tanzania tewaliyo siriimu, nga batugamba nti siriimu yava Tanzania. Lwaki yo tebiriiyo? Why Uganda? Why only Uganda? Ffe tusinga siriimu mu nsi. Nedda, ffe tusinga siriimu mu nsi. Oba pulezidenti wa Uganda ye muntu asinga okulumirwa bannayuganda nga yasoose okubiidinga ekyo ekintu. Mbuuza, mu Africa ffe tusinga siriimu? Mugende babanyaatule. Eyo nvuddeyo. Bulijjo mbagamba akabano, bulijjo mbagamba akabano, nabagamba akabano keekweka ebbanga lyonna naye nga kalina ebigendererwa. Ne mbagamba akabano, najjawo ne mbagamba Kenzo oyo mubano, Kenzo mubano, Namukwaya mubano, Spice Diana, Shiba mubano. Saabagamba ojjukira episode za gundi z'obubano, babadde mu bigundi byabwe, Museveni n'alabisa Kenzo. And I'm very happy with the honesty of Kenzo, and I'm very happy with the honesty of Kenzo, because the money we gave him, he used it. Kenzo is the son of a soldier. He's the son of Shefali. Did you tell them your father, or you are hiding it? He told me he's the son of Shefali. Hiding it, why? Where are the other children of Shefali? Mm-hmm. And he even resembles... Omuwala n'ayimirira. Don't you see they even look a bit alike? They resemble. So I'm very happy. Kenzo mutabani wa Shefali. Shefali be bantu 27 abagamba abasooka okukola okuvya ddala mu Fronasa. Fronasa UPM NRA 27 ku 27 yali wa namba 17 era mu magye ga NRA agatandikirwako enamba RO Resistance Officer 001 ye Museveni, 002 003 004 ye Kahindo Tafire, 005 yani abo bonna bwe batyo. Shefali yali 0017. Abo be batemudde Uganda ogimalawo. Museveni abuuzizza Kenzo, wakyogera oba wakikweka? Otegedde akabano? Mutegedde akabano? Oyo Kenzo yatta Danis ku mapeesa. Kenzo yatta Danis ku mapeesa. Chef Ariani. Chef Ariani. Chef Ali mumumanyi, mwali gundi mwali mumulabyeko. Chef Ali wuno. Awo tajja labika bulungi. Chef Ali weyayo. Chef Ali omulabye. Yafiira ku ddala lya Brigadier. Brigadier Chef Ali. Era ojjukira Muzaata ng'alangira Mugisha Muntu ne Besigye nti tukooye baatwalwana twalwana, mwagenda ne mwefuula abasiraamu ne mwetuuma amannya Salimu Sale, Kasimu, Chef Ali, Shabani Bantaliza. Erinnya lino Muzaata yalimenya Chef Ali, naye nga teyali musiraamu, naye ne beetuma amannya g'obusiraamu okukola ebikolobero. Kati mutabani we y'ono. Tiburigedi Chef Ali na Meja Jeno Tumwine, omupole zaidi makomanda wapiganaji wa UPDF, tunashinja amadui kurudia taifa. Oyo letirwa mukaga, letirutembana, letirwa ndali andi letirubereza, for the bush war even and shit for Uganda.